Nkwaniriza nnyo ngoye nakye ku middo ku channel yaffe amanya n'eddoboozi nga bulijjo abeera Nasser Mugerwa Kura Interstate Consultant and Construction Uganda Limited. Olunaku olwaleero vidiyo eno ngikoledde omuntu alina poloti entonotono okutandikira ku fuuti ana ku ana, fuuti ana ku ataano, fuuti ana ku nkaaga, poloti ezo ezisookerwako. Eno y'emu ku projekiti z'osobola okuba ng'otuuza mu poloti yo naddala gw'oyagala okuzimba residential house oba residential project. So ennyumba eno gye nkuleetedde ya two bedroom ya bisenge bibiri ebisulwamu wabula eri kye tuyita self contained, nti buli kintu kyonna mwe kiri munda mu nju. So ennyumba eno bw'otunuulira pulaani yaayo nga bw'ogiraba, ennyumba eno ayina shedi yaayo ngazi for the start, eyina sitting room emali yaddala obulungi nga bw'ogiraba etujja range nze, eyina bo French windows obwo bw'obutunuulira ku bbali emabega w'entebe y'empanvu, eyinako obudinisa obwo obutono obwongera okubanga bujjayo beauty y'ennyumba okwongera okubanga erabikira ddala bulungi. Ennyumba eno tugiwadde dining room, dining eno twongedde okubanga tugipushingamu kebweru nga bw'ogiraba okusobola okwongera okubanga eggyayo beauty yaayo. Ennyumba olabika obulungi mpozi nga gasekondi ennyumba okwongera okugaziwamuko awo mu dining area. So design eno twagikolako before, walo project gye tukolako ekavule, ndowooza oba otunuulira video ya project y'ekavule osobola okulaba akantu ako engeri gye kafuluma mu dining, ennyumba nekyongera okubanga kijiwa beauty neyongera okubanga erabika bulungi. So ennyumba eno tugiwadde kitchen nayo emala, erimu osobola okubanga oteekamu sink, worktop n'okubanga osambu cabinets mw'osobola okubanga oteeka ebintu. Ennyumba entwongedde okubanga tujiwa shedi y'ebweru emalira ddala obulungi, then side eno ey'ebisenge ne tujiwa master bedroom. Master bedroom nayo eriko eddinisa wano mu maaso, kitegeeza nti omuntu ali mu master bedroom aba atunula direct mu compound. So master bedroom eno eriko closet era nga w'ogiraba ku mukono gwa ddyo kuliko closet, at the same time eyina ne washroom mu master bedroom nayo emalira ddala bulungi. Kati bw'oba ofuluma okuva mu master bedroom ndowooza olaba ewali oluggi oba ogenze mu corridor. Corridor eno erimu common washroom. Common washroom eno esobola okubanga ekozesebwa eri omuntu aze mu sitting room mpozi ng'ogaseko n'omuntu ali mu bedroom 2. So kaplani kali simple era ngenda kuba nkuwa quotation yaayo sente meka ze weetaaga okujija wansi mu foundation okutuuka waggulu ku wall plate, then atembe nga nkuwa ne quotation yeetaagisa okuva ku wansi okuva ku wall plate okutuuka ku roof mu video egenda okubanga eddako. So for now ndoze ennyumba ogiraba 3D yaayo weefaanana, ennyumba weegenda okufaanana na buli kimu kyonna kitegeeza omuntu aina polotiyo fuuti ana ku ana, fuuti ataano ku ataano, fuuti ana ku ataano. Eno y'emu ku projekiti z'osobola okubanga otuuzaamu, at least n'omanya nti okoze eki oyinako w'otuuse. So nabagamba ebiseera ebisinga nti nze mpa nnyo advise omuntu ayagala okutandika, y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga tujja wano tubanga tubawa quotation ne tubawa ne design ez'enjawulo, n'omanya at least n'omanya sente zo z'oyina ziyinza kukola kyenkana ki, n'omanya design ez'enjawulo na buli kimu kyonna. Naye nze nabagamba mu Interstate Consultant and Construction Uganda Limited ebiseera ebisinga before ng'omuntu tetunaba kukolera kintu kyonna mu property eyo tutwala obuvunaanyizibwa okakasa nti omanya ku ki kye tugenda okuzimbira. Ebiseera ebisinga abantu bangi basanze challenges nti owaayo sente zo bakukolera ekintu by end of the day mazima matuufu n'osanga nga si kyekintu ekikoleddwa ku ground ngate sente zotaddemu oluusi mpitirivu. So kitegeeza omuntu alina plani y'ennyumba yo ng'omanyi ki kye bagenda oteeka mu poloti yo, ng'olina ne quotation omanyi sente meka z'ogenda okwetaaga okukola mu poloti yo, kibeera beta nnyo okusinga omuntu awaddeyo obuyi sente ne bakuyiyiza by end of the day n'osanga challenges. So kyekimu ne ku project eno mukama waffe nyini project eno quotation ye nga wengendo jikuwa already weri plani ye ennyumba eno gye nina wano ku simu, era nabagamba ebiseera ebisinga bwe tuba tukoze plan tujikuwa mu soft copy at the same time ne tubanga tujikuwa ne mu hard copy whereby nti ofuna approval yo oba ofuna permit ekukiriza okubanga ozimba. So ene basa gye nkutewa no era ya project eno gye ndimu balagako project yeno mujiramu nabaga by the way nabagamba plani zino zijiramu empapula ez'enjawulo kano kolaba ke kamu ku plani ezijiramu naye kati mtenge na ku town council ne era yabazimbi olw'ensonga yo matirio yayo yakolebwanga si nyangu ya kutoba fije tusigaza ku site. So eno ye plani y'ennyumba mje tugenda okwogerako nga wogirabye weefaanana, ye plani yayo mubamu application forms ne blueprints nazo zibamu nga woziraba era nga ziba ziri ready ogenda ku town council then ne baba nga bako approve. Nabagamba nti wetukola blueprint seasonal mubamu stamp ezaffe ezaba architecture nga woziraba wano kati no plant nabakubeera approved naye nga ato ready
eina stampu zaffe ezigenda ku town council. So ngabo laba design ye nyumba yo wenji kulaze ye design yemu eno yenyine gyo laba wano nche nyumba eno tugambye ina shade, ina sitting room, dining yayo yeno wano ngabo ogiraba ina kitchen then shade nesemba yo wano olaba. Then master bedroom tujirabenga nayo eri wano tuina mu wana akayiga aka master bedroom akayiga akalala nechige semba yo. So eno plan ye nyumba yo ngabo ogirabye era yeno blueprints yayo. Ensonga lwaki tukola pulaani zino zonna nolaba nti ebintu bibaako bingi lwa nsonga ebintu bino byonna biba n'omugaso lwaki tuba tubikola. So nga tetunabagenda wala, at least otegeddeko pulaani omugaso gwayo era nga inagabwako mu vidiyo ez'enjawulo n'omanya omugaso gwa pulaani na lwaki tuba tuzikola. So ngenda kuba nkuwa quotation y'ennyumba eno. Akayumba kano kalungi nnyo nga bw'okalaba ekafaananye tekatwala matiriyo mungi ate nga kasobola okuba nga kafiitinga mpoloti ez'enjawulo. So ngenda kuba nkuyisa mu quotation yaayo omanye sente mmeka ze weetaaga. Then oluvannyuma tugenda kuba tulaba roofing phase, video egenda okuddako omanye sente mmeka ze weetaaga mu roofing phase eriyo yayagala okuba nga ogizimba osobola okuba nga oyongera okuba nga ogyetegekera. So nabagamba ebiseera ebisinga nti ennyumba zino oba onoogizimba nze tuganye nze muzimbi naye ate sadvising amuntu nti wobanga kasente tokayinawo mulundi gumu sikwa advising akusoka kutereka sente nsoka tereka sente zonanga wazibaze bwezinawera ndyokeetandika okukola nedda ekintu ekyo tekibeera kituufu. So kibeera beta n'omanya nti foundation ete sente meka at least kanzimbeko paka call plate. Bwobanga otambuddeko paka call plate kibeera beta n'omanya nti kati at least ennyumba yange eri call plate kanoonye sente zinyongerayo paka waggulu ku ki paka waggulu ku roof nkole n'ebisigadde mpola mpola. So ayo no matiriyo gotandise naye oba ebibino byogenda okwetaaga before nga tunaba kubanga okola ki nga otandika okuzimba nga igamenti wetaaga plani wetaaga 3D wetaaga quotation n'omanya sente mmeka ze wetaaga kakati bino byebintu ye step gyoddako okubanga wetaaga nga tunaba kubanga otandika okuzimba. So ekintu kyakyo ogenda okwetaaga ogenda kwetaaga tools omanye nti bino ebintu byengenda okukozesa okuzimba ennyumba eno. Ogenda kwetaaga enkumbi ogenda kwetaaga enkumbi nga bbiri ogenda kwetaaga ensuululu nga bbiri ogenda kwetaaga ebitiyo nga bibiri ogenda kwetaagayo ogenda kwetaagayo drum ng'emu ogenda kwetaagayo ebidomola nga mukaaga ku musanvu ebidomola bino ebidomola bya bulijjo osaana obifuna obanga w'oli osaana obifuna okuva mu bantu bo nga tebikyakola. So ebidomola biba byakusalamu byetugenda osomberamu amazzi kusalamu na buli kimu kyonna. Then kubaako building lines ne wirubalo nga wegambye osobola ofuna wirubalo emu either jigula bwobanga olinawo osobola ojijja nakyo kibeera beta naye nga byebimu ku bintu byoba ogenda okwetaaga. Ensonga lwaki tubala ebintu bino byonna byonna lwa nsonga obyetaaga si kumala tandika site ne tugamba weetaaga kino na kino mugate obadde tewakiplaninga. So tugenze ku excavation okusima omusingi gw'ennyumba eno. Omusingi gw'ennyumba eno tusobola ogubalya emitwalo nga 15 egigenda ogusimantika wano wali akayigo kano ke kayigo ka master bedroom kano ke ka common master bedroom eyita wano buli kimu kyonna. So emitwalo egyo 15 tugibaze gijja tuyambako mu kusima omusingi ne tubala bulooka zimezaffe eza bulijjo tubaze bulooka kakaaga kisinziira ettaka lyo eriyimiridde landscape eyimiridde etya. Ebiseera ebisinga nabagamba nti eyo ensonga nkulu nnyo y'emu ku nsonga etwaza ku site okumanya ettaka lyo lyakula litya ne tukola quotation izo nga tumanyi ki kye tubala okusinziira wa wogenda okuzimba. So ekifo ekibeera nga kirimu amazzi era nabagamba tuba tulina mu quotation y'oba ogyasangamu hadiko wa biki byonna ekifo ekibeera nga kiri kaserengeto oba osuubira okusangamu quotation ng'erimu oluusi ne bbiimu nti ennyumba tugenda gizimba tugisibemu ne bbiimu mu foundation. So y'ensonga lwaki tuba twetaaga okusooka otuuka ku kifo ne tulaba ne tukolera quotation yo nga kyekyo ne tugenda otuzaawo ennyumba yo ng'ekifo tukitegedde bulungi we kitambula era nga kiplaaninga okwewala ebiyinza okujja mu maaso. So tubaze block kakaaga mablooka zino tuzibaze nga tuzibayidde ku nusu block ebeera ya nusu bibiri ataano ng'eri ku tanuulu then kati okutuuka ku site ewamu wano tugibalidde akadde kamu n'emitwalo abiri bulooka kakaaga zisente ze tugibalidde so nga ate bw'ogatamu transportation era ziyinza oyitamukko. Ne tubala semint tubaze ensawaana ensawo zinaana buli nsawo tugibalidde ku 310 semint kati yakkamukko ku bbeeyi tuzibayidde ku 310 ensawaana omugate kukadde kamu n'emitwalo 24 ne tubala plaster sand tubazeeyo emmotoka emu ku 200 ne tubalayo lexan nayo tubazeeyo emmotoka bbiri emmotoka bbiri zino tubaze ku 225 omugate gy'5 ne tubalayo payan tubazeeyo rolls zino bbiri tugenda zikozesa mu misingi gy'ennyumba eno omugate ne zibeera emitwalo
omugati nezibeera emitwalo munaana buli paani ya buli lolo ya mitwalo eneena mulimu obwesatu ekitundu naye kabeera katono so tubalira mu sayizi yeena ebeera ennungi tubaze roozi bbiri kitegeeza oba oguze obutono oba oyinza okugulanga busatu then netubala emiti gyetugenda okukozesa mu kusetinga ennyumba nabagaba ebiseera ebisinga tuba tusetinga ennyumba tukozesa tubala emiti oba tugiyitega mpozi gyetukozesa okusetinga ennyumba netubaze piisi 2 mu 5 piisi 2 mu 5 tuzibalidde ku 10 omugatte gy'emitwalo 10 wabayo emiti egy'esatu egy'3 mu 5 naye owa obutibwa butono mu sayizi buba tebutuyamba mu kusetinga so netubalayo emisumaali gyetugenda okukozesa okkuba emiti egyo nga tugenda tandika okusetinga ennyumba emisumaali egyo tubazeeyo 6 ku 5 omugate gy'emitwalo 3 then netubalayo ebigogwa tubikozesera mu kusiba emiguwa nti ennyumba ekisenge kino kiva eno paka eno tusiba omuguwa ne tusima emisingi so ebigogwa ebyo tugenda kwetagayo roads 2 ez'ebigogwa 5 omugate gy'emitwalo gwe mutwalo gumu so toto bwogenda ogata sente ze tubaze kusima misingi tools zizirize nkubalidde jangu ogule emiti tuzimbe omusingi gw'ennyumba tugaye nti omusingi gw'ennyumba eyo nga bwogula mu pulaani guwedde tubaze ng'ogenda kwetaaga 4,400,000 ze sente z'ogenda okwetaaga material wise ze sente z'ogenda okwetaaga ng'omaze ozimba omusingi gw'ennyumba eno then netugenda ku wall plate ngenda kuba nkuwa ne labor omanye sente mmeka ze weetaaga mu labor w'ennyumba eno yonna yonna ng'etuuse waggulu oba ng'omaze n'okusereka oba ng'ofuna ekibala ekituufu so tuzze mu bisenge bya mboka oba tubiyite ebisenge bya mboka okuva wansi ku foundation tumaze ozimba omusingi gw'ennyumba yaffe tutandise oteekako ekiveera kye tuyita DPC ekituyamba okuba nti kiziyiza amazzi okwambuka waggulu okukosa ebisenge by'ennyumba so ebisenge bino tutandise ne bulooka tubaze bulooka 10,000 bulooka zino 10,000 bulooka eno nagibadde ku nusu 2 nga sibaze transportation agireeta ku site kati kisinziira egenda kuvaawa okutuuka ku site yo so ebeera mu nusu 2,250 kisinziira newookola ki newoozimba ndowooza omuntegeera bulungi kubanga material kyo tukkirize tugaane akyuka okusinziira mu kitundu w'oba okola ki w'oba oli kati nze wemanya nti ekitundu tuli mu kifo w'ekit matiriyo gye mubalira okusinziira nze nga wendaba ekitundu ekikola ki wekitambula oba oluusi save gye mankoze oba emirimu gye mankozeko mu kitundu ekyo nti bulooka zeno bazitunda we bati ziba nnene bweziti ziyenkana bweziti then tumale bulooka bweziti ezigenda okumala ku mulimu guno so 2,200,000 zigenda kuyamba mu bulooka okuva wali ku musingi okutuuka waggulu tubaze 2,200,000 then cement tubaze ensa 5,900 ensa zina 5,900 ze zigenda okuzimba bulooka zino paka waggulu ku wall plate bulooka ezo na cement oyo tubaze tumbaide ku 3,100 omugatte ke kadde kamu ne 8,900 then ne tubala lexan tubaze motoka 3 ku 2,500 omugatte gi 7,500 ne tubala plaster sand tubaze motoka 2 ku 2,200 za forward omugatte gi 4,000 na ne tubala DPC oba tukiyita ekiveera dump proof course ekigenda tuyambako mukola ki wali ku musingi we garment kiziyiza amazzi okuva wansi misingi okutuuka waggulu ekiveera kino tukibalidde ekiveera kino tukibazeemu meters 19 33 omugatte gye 5,700 ne tubala payani nabagamba era tumukozesa naye tumwala mu bisenge omwo wakati okwongera okuavoidinga cracks ezinza okwagala ogwa mu bisenge oba enjatika mu bisenge so tubaze rolls 2 ku 4 omugatte gye 8,000 then ne tujja ku concrete level ya beam okusiba beam okwetoola ennyumba yonna n'okugyawuzaamu buli kasenge okusobola okuba nkafuna beam nabaga nti ebiseera ebisinga ennyumba tuzisiba yonna yonna n'ogisiba beam okusobola okulaba nti newe kibanga waliwo ekize oba musisi ennyumba tesobola kubanga ekuba crack oba ennyumba zino oluusi ze tuzimbisa hadikowa oyo omusango oluusi asobola okwekanga neyeekanga nti mwamupanzeyo wansi kuba ekifo oluusi kiba kya ntobazi nga mwasosiza yadikowa asobola okwekanga ennyumba n'ekuba olwatika so ennyumba waagisiba bimu osigala oli seefu nga ne payaniwo mwali ebintu bino byonna tubibala nti omuntu pulojekiti oba ogenda giteekamu sente nnyingi kati bwe tugezaako okwavoidinga okusiba bimu tugeze nti oyagadde sibaka abasinga osanga nga asibyeko mu maaso gokka oba asibyeko ebweru yokka n'okakana ng'osevinze emitayimbwa 15 ekintu ekyoba osevinze olabanga ggwe ekinene obudde obwo naye senga ennyumba emala n'egwamu kuraaka okuddamu ogitereeza kiba kizibu nga ekoze eki nga kimaze ogituukako oyinza osanga nga
enyumba esigaza obulamu butono eyike. So omuntu abikoze byonna n'obipreventi omulundi gumu n'omanya nti ovudde wansi otambudde empola naye nga gyova omanye nti eyo omazeeyo kibeera beta. So okusiba bbiimu z'ennyumba eno tubaze ensawo omuendeza semini ze tugenda okwetaaga ku 310 omugatte gye 27.5 ne tubala amayinja ge tugenda okukozesa ag'enkokoto tubazeeyo emmotoka emu ya LF egenda kuba etumala okusiba bbiimu y'ennyumba eno. Tugenda gisibisaako bbiimu tusibeko ne kolomu zino z'olabye mmaaso okusobola ennyumba okubanga evaayo design yayo bulungi. Then ne tubalayo emitayimbu ajja y12 tubazeeyo piece 19 ku 22 omugate gye 79.5. Ne tubalayo y10 naye tugenda mukozesa mu bisenge muno wakati. Y10 gye mitayimbu egibeera emitonotono mu size. Tugera gikozesa mu busenge bwa wakati obutateekamu giri egy'ebbeeyi. So gyo gijja kugwera buli gumu gubeera 3,000 giri gambe giri 42 kuno kubeera 3,000. So kitegeeza oba ogenda kozesayo 24,000 okwawuzaamu bubbiimu bwaki bw'omu bisenge ebyo ebya wakati. Then ne tubala binding wire tubazeeyo kilo 10 ku 8.5 omugatte gye 8,000. Ne tubalayo ring wire tubazeeyo ring wires tubazeeyo piece 2.2 ku 9.5 omugatte gye 19.8. Then ne tubalayo scaffolding za madala ge tukozesa nabagamba nti bwe tuba tuzimba ennyumba tutuukanga twetaaga amadaala okuyiwa bbiimu ezo mpozi mugaseko n'okumalayo ennyumba color plate omuntu aba takyasobola linnya ku ttaka tuba twetaaga okulinnya ku madaala. So ne tubalayo emiti 15 piece 15 ku 15 ku 14 omugate gye 16,000. Ne tusabayo embaawo era ez'okulinnyako mpozi ngugaseeko n'okukuba bbiimu z'ennyumba ezo zonna. Bbiimu eyo ojjukira n'agaa nti kuba mbaawo ze tukozesa tubazeeyo piece 4 nga kuliko n'okulinnyako ku 8.5 omugate gye 3,200. Then ne tubalayo assorted nails emisumaali gye tugenda okukozesa okkuba emiti egyo egy'okulinnyako tubazeeyo kilo 10. Kilo zino 10 zigenda tuyambako okkuba embaawo za bbiimu. Otusobola yuwa mbimu ezo enkokote eyo pozi ngugaseko n'okukubako era emisumaali gye tugenda olinnyako kilo 10 zimbaze ku 8.5 omugate gye 16,000. Kakati ennyumba eno okuva wali wansi ku foundation we twatandikidde okujja no color plate nga n'ebbiimu maze ogisiba bulungi ne kolomu zivuddeyo nga bwe zirina okufaanana ennyumba eno esabye 1,577,000 n'ennusu 10 ze ssente z'ogenda okwetaaga. Kitegeeza owa mathematics aba akutte 1,077,000 n'1,577,000 n'10 n'eziri 4,000,000 ze twabaze n'10,000,000 kitegeeza oba oli mu 1,115,000 ze ssente ze weetaaga mu matiriyo ennyumba eno okubanga eri waggulu ku ki kolo pleti nga eri self-contained nga bw'ogirabye sitting room mweri, dining mweri, kitchen mweri, oinako shedi ya manju, oina master bedroom emala, elimu washroom yayo, elimu closet, tuinako common washroom, na buli kimu nga tukibaze ne bedroom endala nga nayo kweri. So nyumba eyo ze sente ze yetaze okubanga ekola ki okubanga etuka kweyo level. Kakati mbani njala nkutwale mu roofing phase omanye sente meka ze twetaaga okubanga true roofinga ennyumba eno ne siringi yaako sente meka z'ogenda okwetaaga. Kitegeeza nti ebintu bino nze mbibala omulundi gumu negwe omuntu agenda okuzimba osobola ganti nze njala koma okolo plate then roof njikwata omulundi oguddako. So roofing phase kebera video egenda okubanga eddako naye ngenda kuba njikuwa obutawanvu ya video eno bisa ebisinga mwebuza lwaki tutema mu video zino. Video zino buli w'ogiwanvu yennyo ekumenya mu kuexportinga ekumenya mu kueditinga okubanga oteekamu okubanga olaba nti video nkunyonyola n'olaba ekigenda maaso. So eba mpanvu nnyo etwala obudde ezitowa n'okuzitowa. So ngenda kuba nkuwa video ya roofing omanye sente meka ze weetaaga okubanga oroofing ennyumba eno. Then tusobola okubanga ofuna at least omanye nti oba osigazaayo bino obuntu obutonotono obusigadde okugeza nga plastering, kuteekamu nzigi, paint, tiling, ebintu ebyo ebyo. So wamu ne video eno muzikirize nsooke mbasibu yano mbagazi olunaku olungi. Amanya asigadde Nasser Mugerwa ku Writers the Consultant and Construction Uganda Limited. Mbere bulungi, bye bye. Kamba kwe part 2 ye nyumba eno tumanye sente meka zetu etaga.